bidde nti mwabutwa asigala mwabutwa najja bagamba nti bayine enteeka teeka yokusanya obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bano baloza nti nsanga kibinyo kibinyo ddala nti buli lwabanga entipologoma egensi nefuna okujjanja obw'enjawulo nga bagikendezzaamu ku busagwa bw'obutwa ate mukulu kennyini eyeyita Katikkiro wa Buganda Wasanya Kalo Jalis Peter Mayiga yennyini nayongeramu ddoozi vo omwange wetwogerera essaawa zino empologoma lweyadda e Uganda eyegikima ku kisaawe yalinnya yennyini Wasanya Kalo Jalis Peter Mayiga Mr. Alaje Salonga Mulenge ejja ku kisaawe ku lunaku olw'ennyini lwakima empologoma munnange lwe yajongera ddoozi empitirivu obuvu embi kubanga eno ddoozi yose lye yakola yali etambulira ku musaayi gw'empologoma gwennyini luli gye baagiwa yatekwatagana musaayi gwayo naye ku luno Wasanya obutwa ddoozi yayogera Ssaabasajja Kabaka yali ekwataganira ddala n'omusaayi gwa Ssaabasajja Kabaka era mu kumulisiivinga wano nabagamba nti omugabi w'obutwa ye kennyini baba abeera bamugemye dda nti ne bakwata mu ngalo gw'osigadde ofuna ye tafuna nkiddamu Wasanya Kalooli Charles Peter Mayiga wa Ssaabasajja Kabaka ddoozi nga yaakadde okuva e German naye ng'eddoozi eryose lye yagikuwa nga ekwatagana bulungi n'omusaayi gwa Ssaabasajja Kabaka era otogerera essaawa zino obutwa bumbala bulungi nnyo neggula okuba nti wali ofunye kye tuyita antidote esobola okuziyiza obutafuna butono korada wennyini wamuwa ddoozi vu omwange era embeera ye si nnungi nnyo yensonga lwaki Ssaabasajja Kabaka birabikako eri Obuganda yajja ngera embeera ezzeemu okulabika ng'eri gye twabalagako nti buvuddeko musajja atunga okussa bakatubake yensonga lwaki abasajja bano basembezaayo nnyo kamera zimukwata bifaananyi ne buvidiyo obutambula obutalaga mbeera ya Ssaabasajja Kabaka bw'ali njagala kubanga mbategeeza nti Ssaabasajja Kabaka lweyadda lwennyini lwatonya ku kisaawe entebe Wasanya Kalo Jalis Peter Mayiga oyamuwera ddoozi vu omwange naye ngeri ku musaayi original gwa Ssaabasajja Kabaka kunako lwennyini era ndowooza ye kennyini bw'anaabawulidde akatambi kano ajja kkakasa nti ku lunaku lwe yakomawo lwennyini lwamuwootwa buno lwe yafuddamu okufuna enkenyerako lwennyini era Wasanya Kalo Jalis Peter Mayiga nawa ebiragiro vu omwange ebikakali aleke Ssaabasajja Kabaka afe nga tewali muntu agenda muyamba ntegezeddwako drones engizange ez'enjawulo mu bifo eby'enjawulo okusinziira ku kunoonyereza kwenkoze Wasanya Kalo Jalis Peter Mayiga n'abasirikale abekyama abateekebwa ku mpologoma obutagikkiriza kubaako wadde kyeyekolera munnange njala tegeeza Obuganda n'abaganda mwenna bali mu nsi yonna nti Ssaabasajja Kabaka yaddamu naawe bw'obutwa omulundi ogw'okubiri guno naye nga mumuwadde kennyini ye Charles Peter Mayiga ekyensonyi ekiri mu kino omwami ono kye yakola ekimwagira ddala nti musajja motemu kwe kwesesa ng'omutama zeewo n'okwetekamu papuliki nti yasinga okutegeera kumbe naye enkwe kwatudde wetwogerera essaawa zino omwami ono ye afuuse kagubiru ng'ejjindu ly'enkoko erirekerera mu maaso nelikwata ennyuma gyobeera nti waliwo agenda oddira bawokotakula omuntu yenna wetwogerera omukulu ono yalagidde omusawo abadde akebera n'okubudaabuda empologoma ya Buganda n'amugaana okuddamu mmulabadde okuyisaako olugulu ekigere mu kisu kya Ssaabasajja Kabaka gyawummulira era kino njagala ensi ekitegeere nti Ssaabasajja abadde n'omusawo we abadde amukeberako ow'enjawulo ng'era ono yamukolerako buli kimu kyonna wetwogerera Mayiga n'abasirikale aba state baagaanye omusawo ono okuddamu okulaba Ssaabasajja Kabaka ekiwunyisa nno omusawo ono abadde wali olulangira nga ye Dr. Zaalwango Omumbejja Mayiga njagala oveyo swaze kasitaani k'osinza mu njuuyo nti Dr. Zaalwango Omumbejja tewamugaana kuddamu kusaalimbira mu kisu oba mu kigo Ssaabasajja Kabaka gyawangalira Dr. Zaalwango Omumbejja abadde abudaabudde empologoma ya Buganda tewamugaana kuddamu kusaalimbira mu lubiri Kabaka gyawangalira kubanga wategeera ky'omaze okukola era ng'okimanyi bulungi nnyo Mayiga olunaku lugenda kukya kino kankyogera empola olunaku lugenda kukya nga naawe ky'okoze empologoma kibagenda okukola nkiddamu olunaku lugenda kukya nga ky'okoze empologoma kibagenda okukola eyeewo ez'omumba gwe bazikyappa Mayiga ebikolwa by'okola ku mpologoma ya Buganda wallahi byagenda okukolako bw'omegganga tolumanga Mayiga omezze n'okuluma oluma naye nga bwe ndi nti ndi musajja mulanzi ate njogera ebigambo bino kasibira mamu Mayiga kendeeza akajanja kendeeza akamanyiro kendeeza buli kimu si gwe musajja yasse okubeera mu Buganda asusse w'olina okukoma mbyogedde mu ddoboozi lya ggonje bwe ly'ettono naye ky'osiga ky'okungula ekyo kigambye kendeeza akamanyiro kendeeza akajanja
akasumagize ye yalira bwana yingira mbikunta agenda kukola muchi ekyo kigambye njagala obulira ensinti Dr. Zarwango tuwa mu blocking kudda mu kusingirira Ssaabasajja Kabaka avuddewo sigenda kuwa ngenze ku information endala mukowe yerimu wepo walwotutudde ku mawulire gemba wa mungeri yemu eyo kutafuyamu nokuba nti Ssaabasajja Kabaka takyasobola kufuna wadde omuntu yenna amulaba wadde ayogerako naye wetwogerera Ssaabasajja Kabaka amajaga mukuuma abasinga obungi sina baganda era nga kati akulira ekibinja ekikuuma Ssaabasajja musajja wa SFC amanyiddwa nga Mugabe ne twebuuza obuganda obwaffe obwennono era obwawandiika nga abasirikale abaakumanga Ssaabasajja nga basiige abasiige bano baalagawa mutandika okuumisa Ssaabasajja Kabaka Mugabe wa SFC era ono buli muntu asembera olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka awa ebiragiro ebikakali nti seetaaga muntu y'omu yadde wadde omuntu yenna asulumbira ku lubiri wadde okuuba embaliga wano kubanga tebeetaaga muntu yenna kujja kulaba Ssaabasajja Kabaka olw'ensonga nti bo orders bafuna okuva mu mayiga ne mukama waabwe yoseeti bafuna otabasala mutano wakalekezi museleta muzeizedde nsanga bisibe y'ensonga lwaki mulaba ebibuzaabuza amawulire bingi nnyo babajja ku mulamwa ogw'obutasobola kulaba na kutegera biki bigenda maaso naye ekimbajjayo bagamba nti omukulu ono kati akulira amagye ga Ssaabasajja Kabaka agamukumba bamuyita Mugabe era wa orders enkakali obutakkiriza muntu yenna kuba nti alaba Ssaabasajja Kabaka ku biragiro bya mayiga yeke nyini ng'omuntu olw'ensonga nti ye amanyi kye yakola ng'empologoma yakadda ngenze maaso jovudde katono nabagamba nti ekikutobudde bwe kinaabuta buli muntu ajja kubaako ensonga ze yeetegereza bulungi nnyo olyoka otegeere ettaka lya Buganda lisinga obungi litundiddwa wasanja kalo kya lisipita Mayiga n'abatamanya ngamba bali Mmengo nga we twogerera eggombolo ya Ssaabasajja Kabaka ey'ekira ettaka lyonna lisendeddwa nasooka ku y'ekyaddondo ne bagamba nti yo okutundibwa kwaggwa era omukulu gwe bayita Mutasa Kafeero ng'akozesebwa mukyala Janet Kembabazi mukazi munno bw'akusinga ekigere togiyita njovu bazimba essaza lyonna baalyetoolako kati essaza ne eggombolola ekira eya Ssaabasajja Kabaka eno y'embeera eri ku ggombolola eyo era ono yeeyita Katikkiro gy'alatubulye kyagamba tamanyi nti amagombolola ga Kabaka gonna amataka gatundiddwa ayagala tugamba tamanyi eyo yeggombolola y'ekira eya Ssaabasajja Kabaka mata ettaka lyonna lyasendeddwa Mayiga yara tuga tomanyi nti embuga y'ekira eggombolola y'ekira yonna ettaka baalisenze wait a minute
oyagala tugamba nti egombola yeshira eri mu wakiso tosobola kufuna muntu akubira simu kuganti ettaka lyegombola isende dwa lyonere litwaliddwa tosobola kufuna simu kyoyagala tugamba ne kyaddo no tuwafuna simu nti batunze obasenze okyoyagala tugamba mission yetu jimanyi bulungi nyo na ye okali adakadada kati ntani semeti olokubancho mwami ono mu expose to the extent semo tegedde nabagamba ko nti saba sajja kabaka pa planning omujja ka bantu bonna era bamuteeke mu katu teka lwa nzize nkola video ezenja wulo na dada mu bimuli mbulange me ngambalaga embera nga bwimiridde mu Buganda kubanze nasala okufiirira Obuganda ne Uganda yonna kugwe mazima wotogerere sawa zino mubera ku social media muulira ebiwoozi woozi ebitambula ku social media na ddala abantu atabeyita Abaganda boogere emboozi ezitawoomya digobe bwe nvayo wadde njogera nti Ssaabasajja Kabaka yaweebwa kanyoka wulire stating esindika abakozi bwe bagamba nti Ssaabasajja Kabaka mpewo ze zimutawaanya ne weebuuza gino mitwe ki oba mmere ki gye bawa gye balya tugimma abaana baffe Nzenganzi ya soma Joseph Bavuro tofusano mitano wakari jinsire ya mzizene sangabi siwe Lukwata Jude Senior Na haba hatu wena kakundike Mbamanye bigambo biyawe Mungereza oba mulu nyanyi mbolu futi futi tu gamba Tuine chigamba chetu ita pre-mented Oba pre-mented Pre-mented Oba chetu ita pre-mented statement Omuntu okuvayo okuteka wo embozi Na aji kuila kumeza Na yenga mumbozeyo Aina cha kuteka teka Echigendo kuja Chetuita premeditated statement Kumitimba gana jisingo obungi Na bagamba anti Oyoseri nga nakuta Asoka kucha ya bantu Yoseri neba state agent Mboganda bafuye nyoku langa Mono neri nyala Ssaabasajja Kabaka Orandi mwenda mtubi wokubiri To the extent nti ayagala abantu bagendo kugandisa Ssaabasajja Kabaka yaseride ngateki yali agamba nti gusinze nga mwenda mugati yali yakutamadda ne bwafu atekena kyatu yamba jera kubuza gogo bateka teko ku dizembozi zino Ssaabasajja Kabaka bwakisa omukono ogenda kubeera wa ani agenda okuyimirira wa ku buli nti kino bekino okuba era ne bagenda okuwekitibwa mu Buganda mbuuza kubuuza siragira Ssaabasajja Kabaka bwakisa omukono mu ngabe essaawa zino gwe bakiteekateeka gwa wakana agawumbidde ogenda kubeera wa naawe omuganda gwe bakozesa okuleeta emboozi enteeketeeke okyayise Ssaabasajja Kabaka ogenda kubeera ffenna bagenda tulya lumungi ensana ngensenene ekyo kyenjagala okugamba munnange abasajja abakulu abalina emitwe era bagamba nti baasoma bategeera bulungi nnyo Batambula ku mitimba baga nti Ssaabasajja Kabaka empewo za Buganda zimuluma lubaale. Mukulu mukowere erimu njala kutegeeza nti Ssaabasajja Kabaka alina abakongozzi. Ssaabasajja Kabaka alina abamukongojja. Amukongojja k'empewo Ssaabasajja Kabaka alina abantu abamuwa obubaka. Era Ssaabasajja Kabaka kyofuna tuwabeera obakabaka babiri. Kabaka ono waffe atukulembera. Ne Kabaka akwasaganya empewo n'emizimu n'emisambwa gyonna. Nga ye yafuga Kabaka yabera Kabaka wokubiri na ye mukowe yerimu era mu 7 ya making a sure oba yafuba okulaba nga oyo Kabaka akwasaganya empewo za Buganda zonna ajibwawo era nakatamanyikiddwa ko jali kutuita Katebe yajibwawo Katebe ye Kabaka wokubiri yafuga emyoyo gyonna eja Buganda omuli emizimu emisambwa lubale na buli kimu Museveni lwakimanya kwe kubaleetera mama fina n'abaleetera kulannama abali omanya ensonga zino bonna ne babajjawo okitegedde kanjira kugamba nti Kabaka nga ye bagenda omutikkira ng'amaze okukolako emikolo newankubadde wayinza okubaliwo emikolo egitaakolewo egitaatuukirizibwa Ssaabasajja Kabaka empewo teisobola mulwaza mutwala jamani kumujja mu butwa kubanga results tuzirina na kino kakigambo Yoseri kuno kuoli results entuufu ez'omugenzi Yakobo Olanya zaafulumye Isira ganti ya wewa butuwa. Era teyaliko next of kin. Katize mwafu miyokwebu wanga mwazi jawa. Results ntufu zaafu metuzidina. Soon very late tukena zipublishinga. Soon very late tukena zipublishinga. Tuchazitam. Mwazi lewe kumitimba gane jimu gazi zili mwonyo kutantono. Na ye tukena zitam tukena zileta.
Kati chiri kye mbagambe ekibozi bo kibaita premeditated statement. Ebagamba nti Ssaabasajja Kabaka ampeoze ezimuluma. Bano batu okugamba nti bamulangide bobulidde ensi nti Ssaabasajja Kabaka yaseeredde. Ngamugamba nti batugamba empozi ezimuluma Ssaabasajja Kabaka era empozi ezimuggyeewo. Abalina emitwe eminafugaga woowe ate lubaale yasse Ssaabasajja Kabaka kubanga kye babateekateekera awo. Lwaki bakireeta kati nga mmaze okuva nga njogere ne bamuwadde butwa. Arumi bwe empewo zimuluma nga Ssaabasajja Kabaka. Empewo bazijjanjabira Germany. Oba bazijjanjabira mu kinyata mu Mwakakani International University Hospital e Kenya. Mukozese ku mitwe gyammwe. Muve ku basiri wa government abajja ne babuzaabuza. Ndi musajja Muganda eyasamira eyasamirirwa amanye empo bwe zitambula muve ku bafere ba government. Talina dde omuzimu omulema wadde lwala amulinnyako. Wadokula kusitimeti yu na elaganti ya sume chintu chunda kwa chini chiyo ganti cha hapeo wachimanyi. Tachimanyi yiko. Wabula nga lubara lumu umunu. Lubari uomulamo tasambiriduwa. Lubari uomulamo yeyo gerida. Kati guaganti lubari uomulamo. Lubari uomulamo. Kabaka lubari ya umuluma. Mukuru wagenda mwisaviro chiji. Wagenda ukubuza ni Kabaka mpeo zezi umuluma. By an experience mkuburi la wanti sawa saja Kabaka mpeo zezi umuluma. Nola umutu nga tamzo umutwe. Mbuzi bajitwala kumacha kuri egende walida nibwe ekoma wewe gedenge ezana obwe nkuru beba na Uganda tulina kumanga basasuru ensimbi. Those premeditated statements tezigenda kola nga wendi njazi sabula kubanga byenjogera bimanyi ndi musajja Muganda eyasamira ate yasamirirwa buli kimu kimanyi munyumyaga woziga mwe Ssaabasajja Kabaka ntoze zimuluma gobe mpoze wa bazitwala bazijanja biri jamani. Nerezati nizipuwe nga zaabu tuwa. Na chino kakipa gambi. Nebo muna gwe. Yoseri. Okunyigira muziki zomu. Walavisira tili ya genda kuraba. Nebo unuwa Ssaabasajja Kabaka butuwa mutavewo. Togenda fuka murangira. Togenda fuka muganda. Togenda fuka saba. Taka you hosting a lot of time. Any time na okesa lucha nga kuyamu tamivu. Ogenda kubaruka. Nezine kwezenge. Zine mpili zole kime wenda zile kilani. Na kugamba baganda kutunude tulinganga sarangu wali anseke tunude tutulizo uzatutu na tulaba nyizo kula bisake munga kukine kaga ok nenga tukulaba in every angle we are watching you closely tukulaba. Eze mbozi za maruwa, ze mwenyumia, ze mwusindi kabanyampiwa mbajibaga implemented statements mkabaka ilumi kwa mpeo, ze marezi mwomote. Sebo results jezirie ujiri maani? Mwagakani International University results jeziri? Aba sawo abecha mwabade wa mwujanja wa webali, results wazina, mayigabi yako natubidaba, yu natubidaba. Katimunake, mwebu zebuze ngaba fukapa naba. Na ye, abanyambi tubalaba buno Buganda nze siri mwogezi wa Buganda wabula ndi muzukulu wa Buganda gabajaje balwa ndi Buganda babumanyi bulungi nyo era babumanyi bweso ababu utendeka babumanyi kati mujje nagaboziga mwagalu bale lubali gwenjogera ko mumanyi emisambu anjimanyi nebizimu njimanyi kati mujje nembozi zamu semanyi lubali ya mulu yakaluma nyoko oba yakaluma kitawo ari siri Buganda taina lubali gwenga takulumanga wakuma kutwala Nairobi bakutwala mu Girimani obali wali wakuma kushusa ski lubali wakuluma ngayagala kutegeeza nga gotosobola kutegeera toyina mama gesi lubali abako gwayogera magambo omuntu gundi nti bwatakyusa mu mbeera eno njja mukola bwe obaye kenyini nakulagako lubali yeekolera ebikulu ebibye asura kujja mu Bungereza nako nyinyinyisi nyinga tomanyi notuka ku kisawe kyabiro lokotegera kya ntuse yugana yabanjagala yogo bayita lubale lubale asura kutambuza okuve Kenya kubigere notuka e Kampala notegera kutuka ku kijjeche wa mulolo kotegera ti nakatuka kati nga toina wolide toina wosuze teri ya kuteko teri chikuteko nga empoze zikulese otambulo linga migi ne bosango musezi ne bosango bita sura kukwata ko yogo bayita lubale ye yogerera ne mwate simanye lubale lubale bwanga yabaddamu basinga singa yeke nini kumirundi je mufumia nga zizo kwa gira kwa oboku mwone kakeli oboganda ya ndiba deya yo gira da story nga tiziku wataka nga linda ko kubanga lubale gwe manyi obe mpeo
zisobola okulinnya ku muntu n'afubutukamu ebigambo ne mugamba linda ku kiki kino ekyogera nga zookera nti ffe tutotodde wano bukyanga bakuwaana leero walidde bukyanga olya myungu leero walidde mbutanga wulira abantu kiki ekikuluma tetukirabanga niyo linaavaawo naga nikokogera ebigambo simanyi lubale ya mulwa ako kafu ekituyita emboozi enteeketeeke singa kiri kibaawo kye bapulaaninga muleme kuwawaala matu ako kafu lubale asobola okusaza ennyanja n'ogitambula mumuzanya neno wulira lyengalabi nze ndi Buganda Obuganda si kubwogera Obuganda si mutegere kituyita obulombolombo n'ennono abaana bazalidde ku chorus mulina obuzibu kimu babazadde muwulire emmotoka temuli adde wadde akanyuyo kayimba muli amuuza ndi Buganda kubanga Museveni abakozesa mwagala akawugo oliaze ku social media mulubala mulimu omanyi lubale gwe omanyi kye bayita lubale togattanga maanyi ga lubaale mpewo za Buganda ku byokola bimu n'ebizingiriti bimwagula osome mwagula emisambu n'emiji negifuna ssente bintu biri byanjawulo awo sigenda ku njagadde ebbagamba ezo premeditated statement ziveewo ngenze mu maaso wetwogerera essaawa zino mu bantu abateeketeeke era bafutizza abasukuumi ab'obuwangwa abaali basiigiddwa okuuma Ssaabasajja Kabaka Ronald Mutebi II bano nno ne basindiikirizibwa okutuuka n'olwaliro kuba tebakyasobola kukuuma mpologoma ya Buganda ku biragiro by'amayiga munnange ng'essaawa zino Museveni yawa ebiragiro okuba nti abantu bano bagoba abasirikale ab'ennono Muno mulimu mukuru gubaita Ssentongo onono yefudde kizibu eri Obuganda. Mukuru Ssentongo ensekulaba n'omulala gubaita Sava. Bwe njogera linnya Sava kiba kitegeeza ono omwana abeera wa bulenzi azaaliwo omumbejja yenna n'enneewuunya Sava ate okola ki by'okwenda bya Kabaka. Era owoota ebiragiro ebigoba abasirikale abasiige ba Kabaka abasiigiddwa okuuma empologoma ya Buganda. Kale nno nga nabo gisimu fungize mukulu Sava mutabani w'abambejja njagala kusaba ube mbaligazo era obinyike mu nsuwa nga nabo gisimu fungize weewale emitawaana egiyinza okuddira kubanga obulogo n'obutayagaliza ne futwa lyotadde ku kkojjaawo bennyo kubanga kyosiga ky'okungula olina abaana ozaala naye ate ekikufutubazza otandika okudda ku by'okwenda by'empologoma Obirinyemu eggere gyobera nti osogola ogunywebwa amangu oba gwe tuyita omusogolerewo munnange kibi nnyo olw'ensonga ky'osiga ky'okungula ekintu kyemuzanyirako kinene nnyo Katonda aba asazeewo nti omuntu yajja okukulembera abantu yabeera Kabaka gwe ne bw'onookolokota ejjinja okuliggyamu amazzi tegagenda kujja okujjako gwe ky'okolokosa okufuukira ekyambika nekikuleetako ebbavu oba ebbwa So nno mukulu Ssentongo ne mukulu Sava abali mu lukwe olw'okuba nti mayiga ab'obuyinza okugoba abasirikale ba Kabaka bamukuuma b'ennono kitondo mukootakoota kaalu kubanga buli omutuuka ffe tumanyiwo na buli kimu tukyogera nga bwe kirina okubeera mutegedde bulungi nnyo bakulu awo nno saagala bbalu esaawo ngenze ku information endala nga bulijjo mbagamba nti babateekateeka njagala musooke muwulize kino eggwanga Uganda liri lubuto Eresawa yonna lyandizaala omwana naye atamanyikiddwa obulenzi obwo bwabuwala libindabinda lirimu kuzaala olubuto oluduluma era n'ambyulensi eritwala muli ebandooze n'etera okuba ng'etumbudde we njogerera essaawa zino ebintu bingi ebiteekeddwateekeddwa mu Buganda nabagamba nti omusajja Karekyezi Kayihura ye musajja alina omutima ogw'ekko ogulinga ekibumba ky'empisi mu buddugavu teryamukwatira nsawo musajja omwatunuulira ng'ataliiwo era mweyemagaliza ng'embwa esudde ebyana munnanga ayina olukwe lunene nnyo era tayagalangako Baganda era neewuunya Omuganda akimba n'atiitiibya abatuusi bano abajja okutufuna obubalako mu Buganda munnange tebanaki bakwagaza nkiddamu Karekyezi Kayihura ne gurupu ye ekulirwayo seeti mahura tafusanamutanowakalezinsireta muzezidde ensanga bisibe tebakwagalako gwadde Omuganda tebakwagalako wadde Omusoga wadde Omutolo wadde Omuye tebakwagalangako bakozesa bakozesa nga batukozesa ebikookoma ne tubiteekamu kaabuyonja ne tubiyongerayo munnange bagenda kukozesa ensobi ate omala oleeta obuzibu
ebijambi ya bibagamba na babigula na babiteka da mafamu agenja ulu wabitese tese ila bitambula bitema basajja na bakazi mbu Uganda na baga Uganda tebuli mbakazi baganda mbulimu bantu banji nyo kuwanga saba sajja ngo mga tabantu munanga akunganya bantu banji ila chovula tabantu wa singo mwagala kumutima ate mwatu si bantu baganda bantu bambitundu biyari ya Uganda ne echimbu wagaza ya musajja atafu ila anko wade chienje wado chita wado kukugula unakunurumu na ye ata abaganda kenyidi mwe mufukide Ssaabasajja Kabaka ekizibu muno mwe muri abolyo lulangira mwe muri abakuuma dembe mwe muri ne kenyini gwe kwasiza ddamula omula muri nako Buganda atenga yamugobadde ngali nabugisimu fungizo rwensu nga yamula mudde bituli olwokubanja abasajja bana abanyarwanda abamu akakundi akamwa kataswara tasobola kuwayo uvunanyizibwa nti kintu kyenne babango baddanveeko ila sigara akala ambiza, sigara yekazanga kagiga kagoro akali kumudara, mbi sigenda kufoku baje kumukana, jienkoma okubanga nino buwangazi. Tutono mchitundo cha Buganda. Ngama mbaga anti Uganda ili uto, luna atilo kuzari kwa. Mwanditani kwa ukulia bomo yankole li mbitundo vya Buganda, ngazite kedwa mbifibi enja ulo ngazita antiso kubaruka, echo mchirinde. Bachiteka teka Buganda chicha Buganda tandika okulya bomu enjingi lenga zivuga bitundu bya Buganda ebyenjawulo naye kubanga kino batadama jebuli wamu era ndoza Buganda kenyini yafuse dwani jolwa kubanti emberenge tezinda tuka butusi kubaluka nenga ziri mukusiki wadala zino emberenge zitulika zetuita jetuze tuita corn obaze tuita bonoberenge obwanayironi bo buli mukusiki wa ngeresa za mutandise okubanga ujja mukali njeru nati okutulika bo mutandika okulya bitulika mu Buganda wakati temufayo nga waliwo ne koyi erimu okutandika olugero olugamba nti Museveni ayagala kuddamu kusiiga Baganda Tommy. N'ekitundu kye tuyita ekyamaserengeta ga Agaru ga Uganda, ekitundu ekyankole oba kye tuyita Western Side of Uganda, Yoseri ne babbi banne eri batemu banne. Mu kikobero erimu bateekateeka okutandika okuteekayo ebibomu ebijingira ebikuba abasajja n'abakazi abanyankole bannakabala. Bagambe nti Abaganda abatalonda Museveni bibatandise okuba abanyankole bano ng'abalanga okubeera abagwira mu Uganda basobole okubasiiga ettomi nti Abaganda tebaagalira ddala muntu ava mu maserengeta ga Uganda. Kino ddala kyo mutandika okulya mu maserengeta ga Buganda temumanya nti ani akiteeseteese ye mukulu Kayihura ne munne Yusufu Bahabura Tamusala mutabani wa Karekezi ensi yaleeta mzezi ensanga bisibe lukwata siniya. Kansubira nti kuno munampa munasindikira obubaka buno busindika ewo mukuru gubaita Robert Chagulanyi Sentamu mukuru babuwani Robert Chagulanyi Sentamu ero mukulembeza ukibina kya National Unity Platform kulamusiza obaka buno jagadde muyise wanumbulange program yebulimbulange mengo muganda ange wona wo njala kutegeeza ngabe nakugamba ko jibuvuddeko nti ataru kutambulya kusibira ya menvu naye ngiwe nti njala kutegeeza tinze obaka bwange nja kubanga ngambu yisaawo era bona jukirwanga nti nze mukuyisaawo obaka sayina nga muntu akwatira nsawo munange njala kutegeeza nti olukwe olukujja okuluno yororo Kayihura kenyini yalo tudde mujukira omusajja ono tatera kulemererwa simusi aina kyanoonya olwokuba nti abalaba kugezezaako mission ekujjawo mu budde bajuwadde kale Karekezi Kayihura okuba nti ateekateeka akabenje akategeke akuteekateekera akabenje akategeke akayinza okujjawo era ntegezeddwako abantu bano ku drone zange nkutegeeze nti emmotoka zo gy'ozikanikira tero zikyuse ngenda bugisi mufungize oba kyusa abantu abakola service n'okanika emmotoka zo ng'obudde bukyali jukira ensimbi eziwoomerwa abangi zeetaagisibwa ne ku mbeera ne yakafandali ng'eddyali obukadde abantu baagala nnyo ensimbi okufuna ekyokulya okugula amafuta n'okulabira famire zaabwe munnanga omuntu kijja muyigula ettama akwate ensimbi emmotoka yo agikola ekyajabu ekinaavamu ojja kuba weetulidde ng'oli mbirowoozo olowooza kudda kusanga mwana muwala babi Kyagulanyi Ntungo munnange akabenji kagende kagwe nga totegedde. So nno nkutegeeza muganda ange Kyagulanyi Robert Sentamu abantu abakanika emmotoka zo beegendereze abantu botambula nabo motoka zonna era beegendereze nnyo kubanga ono kale Karekezi Kayihura sitani gwatalabangako ye gwasinza era gwawereza ne bw'omutunuulira munne mu njogera yennyini bw'omulaba aluma amannyo alinganga magalo erimu emisumaali kubanga ye alina effutubizi n'effutwa ku basajja Abaganda kubanga amanyi nti essaawa yonna eyaabwe yandivuunikibwa ate ne badda mu ddukadduka so nga ate baalina obudde obukola ebintu mu budde ogwali balina okukola yensonga lwaki nti ono aliko likodizi nyingi ez'abasajja Abaganda abaalina ensimbi zaabwe beyatta mu mikono gye ye kennyini ng'akozesa ate abantu bennyini abaali mu poliisi Abaganda n'abala abatali Baganda okubasaanyawo olw'ensonga nti baakimanya nti Omuganda tafumika era olina sooka mwavuwaza oba okujjawo okugamu ku mapeesa okuba nti
agajja wona asobola kubanga afuna chayagala okubanga akifuna. So no ekyo no mukitegedde bulungi sagala kirwako ngenze ku nsonga esemba yo. Eno message njagala egende mwe nabantu abali mu diaspora, more especially mwe nabali mu European countries. Provided that those who are living in the USA, namo mbaba bila mu USA, mu America, mu chibuga chono wa Canada, baru, ne mu Canada. Na magamba anti, yo senti bahuro utapasera mtana wala kati, zadawa agents wa anji, buli koli doyo neyensi. Nenga agent yo mkulu kati, atambu za akatuwa super, ye Charles Peter Mayiga wa sanya, eri, target za Museveni za singo kwela likira. Wasanya mkwata mungalo, taina ya mkwati la ansao, nenge kwata mungalo moja kija mwen jawo. Kani njala bategeza. Mwena basajia baka waka nduwinje. Mwufudoka na bategeza. Mwena bali mbubu. Mwubugwanyu. Mwusi. Ezewelo. Nemba gama. Atibageza ako nyo. Okutani likopano. Nyaseki nomu. Okuba jamu fuse. Kubanga mwe. Mwimiliza osa basajia kawaka. Nukutambu zo buganda. Mwengeri yu nesu muka. Mfunye information. Okuba mu label sources. Ezinda ganti wasanya karoli. Ateka teka. Okujamu Scandinavia countries. Oba ensi ezisangibwa mu kibu ekya European Union okubaako emirimu gyakola nenge ekimuleeta kwe kusinkana abasajja n'abakazi abakyakkiriza mu Ssaabasajja Kabaka. Either okubakyusa obwongo n'ekibooziboozi kye oba okubaako enteekateeka namutayika gyakola nga ye nga kennyini yeegulumiza okuba nti omwanyi ono alina ebigendwa bibiri ebikusike kankiddemu ekigendo ekisooka. Yegwaniza entebe enkuru egwanga kyekigendo ekisooka. So anonya tekituita coalition. Anonya abantu baneekwatako mu nsi yonna ng'akozesa ofiisi ye ey'obwakatikkiro ng'anoonya abasajja Abaganda. Ekyokubiri, ayina enteekateeka ejjawo empologoma ya Buganda ng'akozesa mutano wa Kalichezi. Ye kennyini asigalenga katikkiro nga bataddeko Licha nisema kukiro murangira. Ye akoze na jenga ate wakura. Evita koreka. Monsiyo na ngafutu mbade kubuganda. Kumanga ni wagenda Mosete House Entebe. Bamuita His Majesty Kabaka Buganda. Era na itaba. Nchidamu. Omukuru ono. Wagenda Mosete House Entebe. Yoseli ni babiba ni bamuita Kabaka wa Buganda. Era na itaba. Era mwana mulenzi ono. Naseka obuseko bw'ekirogo. Omu mwasekele usekuwa Abaganda tituseka tutyo. Era munange ebifo engeri nyingi nnyo mwosobola okulabira omuntu nti ono si Muganda. Ekisooka entula yokka. Omwami ono bwaba atudde ng'awujjaddeko biseera eby'eddembe munange mukwabuluza amagulu talina amukwatira nsawo Abaganda katubeera basajja tetwabuluza magulu. Tubeeranga mukoo weewumbe kono tula bulungi mu ntebe yono tula bulungi bw'oti kisajja kikulu era n'oyogera eri abantu mu ngeri ey'ekimpowooze. Omwami ono bw'atuula amaguru gadogo naga tekeri mwati na agawuze entula si Abaganda nedda. Omwami olwo aba ayogera ayogera simba amanyu era nga alume mba Abaganda tituluma mbanga tuwogera nedda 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 ino a very big ino. Omuganda bwaba aseka taseka kulaga bulinga yabonna okuva kasokerwako n'akasemba yo muddemu tundira akatambi bambuliza nti Museveni amukozesa omwami ne yaseka n'amanya agamagega gasemba yo ne galabika oyo taba Muganda. Omuganda never taseka kulaga manyo. Nedda a big no. Omuganda omusajja abira mwepeke emira nensa era omusajja omugale bamunyenya bwe bamunenyanga ku kikolwa kyakoze nga si kituukirivu yawangayo obuyinza n'abuwaayo mirimiraga nti aa ekiganye kiganye ewammwe weewaawo y'ensonga lwaki omugenzi Joash Mayanja Nkanji bwe yamaliriza obuweereza bwe abantu bamusaba asiganaga nti aa ewammwe weewaawo n'abalaba gye bakwatirikaawo ne zireeta mu lwanja muli simwogerere twali tumwagala nnyo era nga twagala mu ekisanja ekirala n'agamba ewanyi wewani wewawo tuba tuyao ne zireeta musajja mukuru Jebbi Walusimbi n'afuga ekisanja kye era emivuyo gy'okugaana okugenda Ssaabasajja Kabaka bwa musaza lye ery'e Kayunga emivuyo gyabeera mungi pressure nga mwetaga aha ewamu wewawo n'aliko omukulembeze ne zireeta musajja mukuru Oweekitiibwa Dan Buliika n'antasibibwa mu ttimpa n'antasibibwa mu luwombo olutaabugumiziddwako n'agamba
mono mulimu ekiwunya nedda n'atandika okutinkula buli kakiki kyonna yali emmeme wemuga bamafya omuga nedda sibo otinkudde nnyo tetujja kukkiriza ye ng'omusajja omuganda yagamba mukamaawe okusinzira ku byenda bye n'okusika omuguwa n'embeera ey'emmengo obuganda mbuweereza kansooka enzirika ebbali olwonga ne yoseri atidde akubagana mujjukire ekitiibwa kya buganda nga teri muntu yenna agenda kwesimba buganda atagenda mmeego kaabire kyabaliwo sifiri kaabire kyabaliwo sifaivu kaabire parliamentary seat kaabire bukulembeze bwa ggwanga njala kubuuza abange ekitiibwa kya buganda kibajiwa nga byobufuzi kyaddaludda oluvannyuma lw'amayiga okukwata ddamula kyaddaludda wa mbuuza kyaddaludda w'ekitiibwa kya buganda tekyali agala kumanya buganda oba gyeri Uganda techaina chekula mbya bufuzi. It doesn't matter due to the fact that this gentleman who was planted in Mengo is a state agent who doesn't want to know any Muganda who is powerful than his boss Museveni. That is his target. Maiga ekigendwa kibamutekawo ku supplace Singapore Muganda ye no amai kuyayagala bere spiria. In fact kati yefudde na Kabaka mbagai wagenda mu state house bamuita Kabaka era naayita ba chechigendwa tayegala muntu yenna Muganda musinga manyi era kyobulaba bayogera ayogeza manyi mukitegete bulungi yoyo mukulu era bigendera bye bubiri ebyange bwentu byembyogera kati njala bategeeza mwenna abasajja n'abakazi mwenna abawangalira mu ggwanga mawanga aga Scandinavia mu omukulu ono ateekateeka kujja kubaako bigambo bya bagamba ne mbagamba ekigendo muleeta bw'anaavaayo ebinaddirira mujja bitegeera era nga ndowooza ajja ttandika n'ennaku z'omwezi 18 amalize ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwa August 2022 mpulira bulungi nnyo ebisigaddewo nja bibowa naye nga mbagambye anaatera okujja mu mawanga ga Scandinavia, those are European countries. Mwegendereze nnyo abasajja ba Kabaka ab'ekyama. Tebakulya empande, tebakulya akanyeebwa nti ogenda kusisinkana omuweereza wa Ssaabasajja Kabaka, ogenda kusisinkana omuweereza wa Yoseti Baabano otamisana mutano wa kale ensi yaleeta muzezedde ensanga bisibe. Ekikutuka kwe kikutuka nkoze sibangayo buli kimu mba nkigambye ebyange bwentu byogera. Ni mungo msaji yivintu wavyo gede ni mbili kao ni intamu. Natuza mbili dipunji. Sawa zili sati na chikata. Sisobla kusuka wana. Akuja kubategeze chigambo chimu. Buli omu woli. Welele mu. Ensi. Esana u. Ojetu kukuite wamwe. Ngosoga kusonzi ya wali wamwe. Ejogo ne fubitibizi erijudde mu Buganda balikola ku basajja Baganda omusajja abadde ku kibanja emyaka 45 bamujjako eyazze ejjo mu Buganda naleeta ekyapa n'asenda amayumba gaba n'agatwala mu Buganda kubanga munyarwanda omutuusi ka gurupu ka Museveni naye tugamba bwobanga ogwo bamusajja muno lekanga mwezi n'akuza basajja mmwe mugenda kubulwako we munywa amazzi mugenda kubulwako babatereka mujana tuko kukawa twahara ngentuleke nga tuwachali mundoge munyo ako abantu abali bali ambyo bakweka bibabe kokkola nkiddam abantu abandi bade abayambo bakweka bibabe kokkola murinyankore murinyankore yaganti wachi vukura ndi muchiwulide wachi chenga ukitege dochi labye ukire bulungi no chetegereza kali no munne go muganda aliyeyo omutoro omunyankole omusoga omugisungo chaine peke emera wegende zenye bigena maso mu Uganda Uganda lubuto inete to kuzale sawa yo nani tumaidwe gena kuzale mu dwali yo chiri nani jara muteka maso ku bantu aba kano kabira na kalimika ka musota muteka maso ku musajja go bayita gurigore mugisha muntu one political designer neoli yetu temo kumina mbo musibe abantu aba mbateke kama asa na bagambo